Si buli muntu yenna nti mugamba nti simba kalitunsi. Aa, nze mbawa buwi business model, business models ez'enjawulo, nti naawe omulimu gw'olimu, kati nga gwe cameraman, naawe omulimu gw'olimu gugenda ng'ogutambuza bw'otyo nti nina kamera egenda ku mbaga ewa gundi n'omulala yenna. Mbabuulidde, abaana bangi nnyo oba abantu bangi nnyo bakoze ssente mu kugula ettaka ne bazimbako amayumba ne bagaguza abantu abalala. Ekintu ekyo kirina ekiseera kyakyo we kyakolera, era abantu bangi nnyo baagaggawalira mu kintu ekyo. Naye ennaku zino ozizimba n'omala emyezi 6 nga tonafuna kkubira ssimu nti aa, twagala okulambulako wano, because economy endala, abantu bagula amayumba nga economy enkyamufu. Naye buli muntu yenna yenna, ate kyayingiramu abantu bangi, ate kyayingiramu ne ssente enzibu. Neffe mu miti mwayingiramu ssente enzibu, ng'abantu bakwatanga ssente zaabwe ne bazireeta ne bajja ne baziwummuliza mu ttaka ne basimba emiti, naddala payini. Nasimba payini wange eyo, namala nagula gundi square mile yange, nasimba kalitunsi wange eyo Nakasongola, namala ng'abantu bawummulizaayo buwummuliza ssente. Nze ezange si za kuwummuliza mu ttaka oba kuwummuliza mu kalitunsi. Ezange nziteekamu nga njagala okuziggyamu. Kyenva njagala okuzikima buli luvannyuma lwa myaka 3 oba 4. Naye ate nze sirinda nti nsaze ono, kati nina okuyisaawo emyaka emirala 3 nga nsimbye omulala. Aa, omuntu bw'obeera olina acreage 5 nga wazicommittinga ku kalitunsi ng'ali mu stages, nina kalitunsi eyenkana wano, nina ali wano, nina kalitunsi buli wiiki, buli mwezi nze nsimba kalitunsi, such that I continue okufunamu ngo abantu abainvestinga mu bonds, ng'abantu abainvestinga mu treasury bills, abantu abateeka sente zaabwe mu SACCO, bambi ab'ekika ekirala ne babawaayo amagoba. Nange bwe nkola. Kyokka kyokka kye njagala okuchallenginga omuntu yenna assessinge kye bayita rate of return. Omuntu eyagula ettaka lye n'alisimbako kalitunsi nga liri walungi, n'alisimbako kalitunsi n'amutundira ku myaka 3 oba 4 ng'abadde amulabirira bulungi, n'oyo eyazitereka n'agula government bonds oba eyo eyaziteeka mu nnyumba z'abapangisa, ani asinga munne okukwata ku cash? Ekyo ayagala debate entuufu. Naye nti ekikulu, abalala tebajja kwogera mazima, kubanga si kya bulijjo nti omuntu avaayo n'ajja n'abuuliranga ebintu mu mazima gaabyo, kubanga abalala bambi balina okuconcealinga information yaabwe olw'ensonga ezitali zimu. Naye nze sirina kinconcealingisa information yange, kubanga nze bwe mba nnina emiti ne mbabuulira mugisimbe, mugiteekeko ka DAP, mugiteekeko ka NPK nga gya myezi 3 gikule, sirinaawo nsonga lwaki sibabuulira, kubanga toli competitor wange. Tetugenda competinga miti, kubanga abantu bakayanidde nnyo mu kintu ekyo. Agenda n'addira kabanja ka taata we n'asalako akatundu, bamuwaddeko acres 2, n'asimbawo kalitunsi, ebiswa tabisse naki naki, n'abeera awo ng'ali mu kibuga eyo alimba banne, nze nindiridde kufuna bukadde bwange 100 mu kalitunsi we. Agenda okuyitayo ng'enkuyege zamulekerako emiti 3, n'akayana ati oyo omusajja byayogera tebiriiyo kalitunsi. Nze njagala ojje, nze siri wala okuva eka, nze ndi Mukono, Mukono district. Nze njagala ojje, tonindirira nze. Bannaye, abantu abasinga baagala okundabako aa gundi sirina biseera, kubanga toyinza kulambula bibira byange mu nnaku 2 n'obimalayo, kuba nina ebibira ebisukka mu 15. Kati ekiri eno, ekiri eri, gwe gendako oba 2 oba 3 obitambulemu, obirabe, oba otunule oyiseewo emyaka ojja olaba oba kyewasalekawo luli onookisangawo. So abantu tukolenga emirimu. Sibalagira nti nno buli muntu kati agende mu kusimba miti, aa, kubanga emiti gijja kusalirayo. Nababuulira nti kati abasimba emiti nga bamanyi bagenda kusimba kutunda poles mu umeme bakaaba. N'ekyokubiri, eriyo ebitundu ebyalima emiti nga mingi nnyo, okuva Mityana, Mubende, Kyenjojo, Fort Portal, eyo eriyo emiti mingi n'obukwakkulizo bwabwo bungi. Kati omusajja ono ayogera naawe ku kyemiti ali kilometers 4 okuva mu Kampala, ng'ate alina miliyoni y'emiti, ng'okuva wano emmotoka okuva wano ogenda okuyingira akatale kaayo gye kali Kireka, Kira, Bweyogerere, Seeta, kitwala eddakiika 40. Kati ye wanjawulo, nze ninamuko ak'enjawulo. Naye nga message yange eri abantu nti buli kyonna kyonna ky'okola, gezaako okulaba ng'okikozesa nnyo n'obwongo bwo. Ng'abasuubuzi ogenze kusuubula bisawo by'abaana back to school, naye munno n'omugamba nti ogenze kusuubula joola za ngoye, kubanga toyagala bantu bategeere ky'ogenze kusuubula, nabo bayinza okukisuubula. Nze ng'omusomesa si bwe kiri, nkubuulira ekituufu, kubanga nze ndi mu bintu oba oyagala oba toyagala, togenda kufuuka competitor wange. Bwe nkutwala ku nte nenzikulaga nti ziizo ente ziri awo, ne bw'onookola otya amata, togenda kubeera competitor wange, kubanga tetugayiwa wamu. Nze abakima amata gange bwe baba gakimye, tebagaana abeewuwo kujja kukima geewuwo. Nze emiti gyange bwe mba nga ngisaze nga bagigula, tekigaana muntu kugenda kugula miti gya mulala. Kati kino ekyalo n'eggombolola y'ewaffe yonna ejjudde emiti. Ekyenjawulo ekindiko nti bannanga abasinga balina buwugiro. Kati nze nnyinza okuba ekyemiti nga ddala kinene, nga kinene era nga kinfunira olw'okubanga kinene. I strategically positioned myself, kubanga mu COVID yenna nze natundira ebibira, sente zaabanga nnyingi, naye nze neeyongeranga ggula ttaka, nga nnyongerawo miti, nga nnyongerawo miti, n'awamu awaali ebimera ebirala nawo ne nnyongerawo emiti, nga nkizudde that that is green gold. So kati bw'obanga olina ekintu mu bungi ate ng'okikola strategically, nkugambye abo abasimba emiti n'agamba egyo gya bukadde bwange, yes, yeesiimye, ajja kukula akaddiwe agiteme ekitundu kimutunuulire. Naye oli asimba emiti mu phases nti abeera nga anoga rent. Nze ninga akwata rent wa monthly, ninga akwata treasury bills returns eza half a year, ninga omuntu eyainvestinga mu government bonds ez'emyaka 5. Buli kimu kyonna kyonna nkitambuliza mu phases, phases, phases. So olwaleero njagadde okusharingako nammwe ku kintu ky'emiti. Era ebibira mu birabe, ebibira nina bingi, naye ng'ekigendererwa kyange si kubakyusisa nti mwe muve ku byammwe bye muliko bye mukola, mujje musimbe emiti, kubanga emiti girina obuzibu obusingayo obunene. Kyova olaba nga mbabuulira nga sirinaamu kendekayo, kubanga emiti tebagisimba ku 50 ku 100. Emiti olina gisimba ng'olina ettaka ddene, ettaka ddene. Ettaka naligula bwe nali nina takisi, nali nzirina nga nnyingi. Bwe nzivaamu nze neetandika kugula ttaka, nga nkiraba nti aa, bwe naaba nkuze, naaba nkyali mulebulebu oyo, nentandika ng'oggula ettaka, nengula ettaka ly'abantu. Ettaka eryange naligula. Abamu ekibalemesezza okukola ebintu bwe bityo ku mataka nga mugalina, bwe gaba ettaka nga sikire, tolirabamu value. Naye nze ettaka lye nagula, nenkwata ssente zange nendiwaayo. Ettaka nina oddiyiiyiza ekintu ekyamaanyi ennyo okulaba nga nzijayo ssente. N'abalala abatuuzaawo ettaka abasinga mumanyi ekigenda mu maaso, ekibba ttaka. Ekyo ekibba ttaka, buli abba ettaka aba ayagala okulya ejjako mangu. Beba abalisalaasalamu obupuloti mangu nnyo, akwatemu ez'amangu adduke. Nze nguze ku bantu abasukka kumpi 300, bambuulire nti abo yamaliriza ate n'alooka atunda wali. Nze ngula for use, ngula for use, nengulawo, nendevelopingawo, nenkolawo byenjagala okukola, nembimaliriza, nembiggusa. Kyekyo bannange.